Ndamisi zako mwewa ni nyoko wanga mtukubili ya haga ngeze wa suwa Emmanuel. Oruva njima lwe bigambo kusuko obu unji. Kuumbela kabaka jarimu. Tetunafuna official communication kuva mugwa kabaka. Wabula bitufuna. Ebyogera ku bulamu bwa kabaka obutuufu. Biva mu bantu basekinnoomu ne bu groups obutini mu bwakabaka. So se ebiryofi. Ebiryofi kyo birina kufulumizibwa minister w'ebyamawulire Noah Kiyimba. Kinategeddeko nti yanoonyezeddwa olunaku lw'eggulo lwonna bannamawulire ab'enjawulo okuli ab'NBS n'abasigadde n'atakwata ssimu newankubadde obeda zivuga. Kitegeeza obwakabaka tebunnaba kwogera kiri official bukyesirikidde. Wabula abantu abali mu bwakabaka omuli bannaalinnya abaana. Walo mwana wa Ssekabaka Muteesa aba itaka baka aliko taata omulangira walugembe Frederick walugembe Frederick avuddeyo n'abako byayogera kushobindi okubeda bisasaana kumbeera entuufu kabaka jali era kiriza n'agamba nti kituufu kabaka ali bubi tabadde bulungi ennaka tono naye atugambye nti babadde nga tebabakkiriza kumala googera bintu bya mbuga era bagamba gye bakomye okusirika gye bakomye okufiirwa ebadde statement evudde mu mwana oyo omu kubana abera ita kabaka tata obwokitegeera awotuvuddewo oyo mwana wa muganda wa kabaka oyabadde yakoze statement sezo kali betwavudde awo bannaalinnya babera baganda ba kabaka bano babadde bana kwabaddeko omanya makisigala wa bulungi kwabaddeko omumbejja n'alinnya Nassolo wabaddeko n'alinnya Sara Kagere kwabaddeko Dina Kigga kwabaddeko n'alinnya Agnes n'abaluga bano bakoze statement ngegamba bweti eno ye family royal family statement from the royal family bano baganda bakabaka olayinza okubuza baganda bebatya nyinza okukangenda kusomera mu kuwana ngegye bakwatagana mu naye na buli omu yaani mu family eyo katusooka tukubula statement gye bayogedde then nkubulire bebaani abo abadde babyogera bagamba nti following Saba sajja kabaka Ronald Muwenda Mutebi's public appearance on 13th April 2021 to mark his 60th birthday. Social media has been awash with speculations regarding his health and well-being. Saba sajja has been unwell for a while. However, he has responded well to the prescribed medication and his medical team is positive about his pregonesis. Ndi banji mubadde mwebuza mwasitusse nga mwebuza ku mbeera omutanda gyalimu kituufu ono bakkize ne bagamba kabaka tabadde bulungi naye bo balabawo n'essuubi atandisa okuwona olw'ensonga nti omubiri gwe gulakutandisa okuresponda bwabanga bwato bwayaresponda kitegeeza abadde bubi nnyo owokitegedde era ne bagamba nti the royal family would like to express their gratitude to the public for their good wishes as well for their concern towards Ssaabasajja Kabaka. Basiimye nnyo wabayongedde okusiima public kulwebyo concern gye twataddewo. Kati omu abadde abuuza nti abo bebaani bannaalinnya bebaani. Bannaalinnya abambejja babeera bannyina ba Kabaka abo bamu ku bo. Kamba kusomere buli omu kye boogera. Abambejja bannaalinnya abana abavuddeyo ye nnaalinnya Nassolo Sara nnaalinnya Nassolo Sara nnaalinnya Nassolo then Dina Kigga ne Lubuga wa Kabaka Mutebi Agnes n'abaloga bano embakuto tulira lumbu ayita Kabaka nnaalinnya Dorothy Nassolo ye mwana wa Ssekabaka Muteesa omubereberye naddirirwa nnaalinnya Sara Kagere awabana basika bakamuteesa kitegeza bera baganda bakabaka ate n'alinnya Agnes n'abaloga Lubuga ye mwana wa Ssekabaka Muteesa owookusatu ne n'alinnya Dina Kigga ye mwana wa Ssekabaka Muteesa owoomwenda muwawulira mwe batambulira kalatee Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi ye mwana wa Ssekabaka Muteesa owoomusanvu noza mutegedde connection kati aba brother baba sister bakabaka kuoligino bebavudde ne boogera bino oba mukitegedde so bebo abavuddeyo ne bawandiika obubaka
bageze ko banga balambika kumbera ya seka I mean kumbera ya saba sajja kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi bwe bato bafudeyo ne bakirambika naye obwakabaka tebuyina communication yemala. There is a very big virtue ku ntambula ya mawulire. Noa kiyimba tanaba kubako kyayogera naye lwaki mulinda public is okay to ke banabogera bino they are not responsible kutuku kwanukula ensi why no kubera obvious statement PR obwakabaka ave yayogera eri ensi ajibulira amazima nti kino ne kino kyekigenda maso bano fine bogedde osanga abantu banakakanira ke mitima. But we need an official statement from the kingdom itself. Eveyo, ebintu birimu okusonda sente nga mbayo ne mbyogera byo. Nti kati kabaka agenda kukola kino musondereko kino, kabaka agenda kukola kino mulete kino. Lwaki ku bino byo temuvaayo kwogera? What is the problem? Oba okitegeera. So kati bano bo batugambye kyabwe, ekyo tukitegedde bulungi nnyo. Oba munfuna. Naye nga muveeyo, obwakabaka bwogere mutubuulire exactly what is happening. Mwefudde bakyesirikidde. Abantu mbabulire mbagumye emitima basobola kubanga bakkakka. Nankiddamu obwakabaka tebuliko abo owning obwakabaka bwa Baganda. Kabaka Muwenda Mutebi ekitiibwa banakyo nga Baganda webali n'abantu babeera mu Buganda nga webali. Obategeraganye bulungi nnyo. Kabaka waffe fenna people are responsible kumubuuza. So buli ayambala mune ku social media olw'okuba abantu babuuziza. It's because obwakabaka mulemeddwa for almost 6 months to 7 kabaka nga okulabikako kutono mu public ebigambo nga biyitingana. But nga bantu temuvaayo bulungi ku official communication muzogera mbitundu tunu. Ebintu bino byatandikira wa nina kopi waniraga entambula ya kabaka nga bazatambula kansoke nji basomere muko. Ebintu bino byatandika biti kabaka yali wakubeera ku kisaawe kya Central Race Extend ku final y'omupiira ogw'amasaza nga zaali match nga mukaaga 2-2 mugumu just banga tono nye mabega naye teyaguliko. Butuba ngalire na kuzome zili 15. Chitegeza wakaita omwezi gumune chitungu. Roughly. Omwezi gumune na kwentintini. Kabaka yati sapozo laika kwa mpublik. Teyajia. Katikilo ya tutegeza. Yavayo na ategeza anti. Echamu gana. Wali walumi kuwano ja Uganda. Ejali jizze. Kabaka Muwenda Mutebi yali agenze kwa sisinkagane Kenya. Mbwe tambula zaabwe. Zaali nzibu. By then. Ingata sora kujia wano. Bwe batyo kabaka na tambula mbunagende Kenya agenda basisinka gane. Era bino katikiri abiyogera okusinzira ku bigambo bya bitinga no butambi nti kabaka alagenze kujanjabibwa iya vao na our statement ye bwuri statement ya katikiri omayega ne bito bimukubia bwabange na kuzomezi mukaga just enaku 30 ngamutane mabega iya vao na kula statement ifana bweti nti kabaka alagenze Kenya for some other official duties. Ngesawa zuno msajja afana bwatu aga tuga mati mwezi gumugo kawe kuti omsujja ogwade gumuluma nembera mwali ye musiuzo tuka kwecho ne bankwada bantu balwala nyo ne munako 35 mulenzo kuyenjebuka na afana bwatu so tuba kitegeza chinti eno statement ya kati kirinzo kwa yali alimba nga ina bya bikirina kati bobo vudao ngena kuzo mwezi 17 August 22 tudaye mabega. Abantu bangi katikiro bino yabyogera nkusomere mu kubyaluwo. Aha, abantu bangi babadde mukwera likirira nokutia. Batukubide sim nabamu okutuukirira. Nzize wano ne banange bano okutegeeza obugana ti Ssaabasajja tali ku kitanda era jali alamula. Omukulu Mayiga yalabula ku mulundi ogwo. Yalabula nti emirundi mingi abafulumye ebyo bigambo abeera banoonya byabwe era natabukira nnyo amaduuka ku internet nti tubeera tubinoonyeza byaffe mu babyuliranga yavaayo na defending obwakabaka n'atugamba nti kabaka gyali mulamu alistede ebintu abikola era alamula ebyo byalo nga August 2017 emboozi zaali zitabu social media nga biyitingana ebyo byalo nga 17 then nga 21 just ennaku 4 August nga zaakayitako nga katikilo Charles Peter Mayiga mazo kwogera byayogera nti kabaka alikiri ya taina buzibu. Bafulumya ekifaanani nga kabaka asisinkanye president wa Uhuru. Asisinkanye president Uhuru owe Kenya. Na akulira abodo oluvuganya Raila Odinga. Era obaka bwe bateka ku mikutu
gwakatikiro ku Facebook bwali busoma nti Ssaabasajja Kabaka enkya ya leero asisinkanye omukulembeze wa Kenya Uhuru Kenyatta ne boogera ku nsonga z'enkulaakulana mu bantu ba Buganda. Ezisinkana eno ebadde mu State House mu kibuga Nairobi. Ebyo mbijjukira ebyaliwo. Ebifaananyi byafuluma abaliko okusoma ebifaananyi nga bisoma Kabaka nga yeeruse nnyo, Kabaka nga ali kino, amatungo agagaziye nnyo, bwabitu babyogere ddala ddala. Era ebigambo bya Katikkiro ne babikubamu ebituli. By then, abatunga mwenye Kabaka wafu wafu kijomu tukavu, ononga mwenye nyo. Au una, lack of communication, ngebata wanya. Ewe yali vya akagwa, ngena kuzumeza abidi murumu, wai chajia sena kuzari kumi, kukumi na rumu. Ngena kuzumezi bili, September, bino bie biali uo. Kabaka yakoma wao kufi Kenya, era yaita kutaka, ngaba mvuga, mumotoka, na ingila Uganda, okuiti la kunsaro Ebusia. Yayingira mu lubiri ebbanda ng'obudde buwungedde. Ku mikolo gya Buganda bulungi bwansi okutobba nga 8 Kabaka yayogerako eri abantu abaali bamubise. Kati ku olwo Kabaka yavaayoko n'ayogera eri ensi. Era bunoonyereza nyonyo z'omuntu gwe yasembayo okulabika mu public. Nga ennaku z'omwezi 8 okutobba. Kitegeeza okuva olwo November, December, January, February, Kabaka ngatali kiria. Teyaddamu kulabika ku public kiria mpaka jojozi wano lebamulese ngembere de kiria. Na bida. Blame game wegenda lack of communication. Ne bakobade bwa Kabaka buyina kali cha zibugoberera, buyina emitendo yako bigoberera ne bidala. Na ye you have to learn how to communicate to the people. Abademba teka bulungi. Ntibana fetu tambula naye Kabaka embera terikiria. Abantu njagaje bagala mu Kabaka abwe bajja kumusasira. Bine bigambo byabantu okubera ku shimedia bulumu nayo gera cyagala. Teri ajja kuva yabyogeri. Bwe bana amaro kugama ati Kabaka tali mwe muna amaro kola official communication. Ensi ne kimana ati Kabaka jari ne tali bulungi musabire. Yena anava yokola comment tategerekeka. Abantu bajja mwe kulirako. Naye wano muwa da abantu space buli omu nayo gera cyasobola. And abantu bintu bivogera bino. Bima chingedala ne bintu bifamba kwa Kabaka. Ekitegeeza nti bafuna information okuva munda balina gye bagijja nga teri official n'engeri nga ntuufu because owulitiza embo z'abantu bablogga bazemu nga boogera ebintu bino way back up to date tolina olalikira biwokanya bikulaga nti omusajja tabadde bulungi for some good time oba kitegeera so weakness eyo banaye mugitereezeemuko abakulu mugeze kubanga mwetereeza musobole okubanga tulaba ekiddawo kubanga buno Obwakabaka bamusaagiramu bwaffe bannaffe abantu bano bayigirivu nyo they having a very big concern singa abantu bayite bagala Kabaka tuina obwavu bungi obutuluma nina ku nyingi twalibe tukola ebintu byaffe naye tuna social media nange jude Kabaka buli muntu akaba maziga waasirikidde kikulaga nti abantu bagala nnyo Kabaka kati omuntu aliko tusaagirako ne muntu akola bintu nga bintu byagala ben muba muntu malamu amaanyi oba kitegeera so abantu nga ba n'abagereka abantu obutabayisaamu maaso Charles Peter Mayiga abantu obutakuvuma move you with the statement we immediately abantu ba million number zebo so Emmanuel.